The four loves. Abadde asoma ku kiyitibwa the four loves. First love. Greeks called story. Bagiyita storage. The family bond. Kwegamba ya family bond. Philia, the friendship bond. Waliwo eyitibwa philia. What's the fifth love? Friendship bond. Ziyitibwa the four loves. Storage. Waliwo eyitibwa philia. Waliwo eyitibwa eros. Waliwo eyitibwa agip. Yamunyonya ekiyitibwa the four loves. Era namugamba esembayo agipe eri unconditional ya mukama kwagala kwa mukama. It's giving everything you have and not getting anything back. Kwe kubanga oyiwawo kubanga kuyiwawo mubiri naye nga tolina kyogenda kuddizibwamu. It's giving somebody a second chance. Kubanga kuwa muntu mukisa gwakubiri Even when they don't deserve it. newankubadde otuuka n'olabanga abatakigwana batagugwana.